banga ngojeke ekyokubanga yo mukulembeze w'eggwanga yennyini agenza anafuwa ekyokubiri omuntu gwayagala okumuddira mu bigere bagezaako omutunda mu bantu ne kigaana bagezaako bano babala mbakubye ebivulu bakoze eki nene kigaana ate ne kigaanira ddala bubi nnyo nga buli gyagenda avaayo abantu beyongedde mukyawa ate nga bamutu te kumwagala so kati ne balaba nti maybe ekya universal adult suffrage kizibu okay sijja naga kizibu tekisoboka abantu okugenda ne balonda Muhoozi mu ggwanga lyonna kati n'alaba nti oba oli awo kino kye kijja okwanguwa kati akuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu ekisooka ye bw'aba asigaddewo mu 2026 ng'akyalina ku maanyi tajja kutalaga ggwanga ajja kuyita mu paliamenti kijja mubeerera kyangu ekyokubiri bw'aba ng'ayagala kuyisaawo mutabani we okusinga okumutunda mu bantu bonna bonna mu ggwanga wano ekya paliamenti ayina engeri gy'akimaliriza ekisooka paliamenti ayina ba MPs bangi nnyo awava ku luuyi olufuga olwa NRM kati basobola okitambuza ng'era bw'atambuza ebirala ekya 2025 bwe yatambuza ekya term limit n'ekya age limit byonna byonna so kati abaakuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu kati ensonga lwaki bakira tali njaa kutangazamu kino kyawukanako ne gye twaliise parliamentary system. Parliamentary system ye system eriwo mu mawanga ag'enjawulo tugeze nga Bungereza, nga South Africa, oba nga Israeli. Parliamentary system eri nti ebibiina byonna bigenda buli omu n'agenda n'akola campaign. Kati ekibiina ekisinza okubeera ne bammemba ba parliament abavudde mu kulonda kye kibiina ekireeta omukulembeze w'eggwanga. Ebeera parliamentary system. Kakati eyo kino ate mawo kyaleeta kirala nnyo ku parliamentary system kino parliament awo wennyini weerondera omukulembeze w'eggwanga audit kakati ekyo kyo kijja kuba kipya kubanga bwe ntunulamu mu mawanga gonna genze nga ngoberera ebya politics kizibu okulaba nga waliwo eggwanga ekikola nga bwe baagala okkireeta olw'ensonga nti twakitegeera nti minister wa justice ne constitutional affairs Oshitiba Norbert Mao planning akuleta ekiteeso mu parliament ekikyusa engeri gye balondamu omukulembeze w'eggwanga nga kwawukanako n'engeri gye tubadde tumulonda nga buli omu amulonda mu ggwanga gye baalikya universal adult suffrage ng'eggwanga lyonna lironda kati ng'ayagala kukyusa parliament ebenga yeeronda omukulembeze w'eggwanga ekiteeso kye baagala okuyisaawo kye baagala okuleeta ate nga mukulaba okwange kizibu nnyo ekyekiteeso obutayitawo olw'ensonga nti kati parliament erina weeri waliwo baaleeta ebyokukyusa emyaka ebya age limit parliament ng'eriko weeri n'erwanalwanako akatono newankubadde era baamala ne bagimegga ekiteeso ne kiyitawo naye kati ate parliament nafu first of all bagyonoonye mu maaso g'abantu abantu bagiraba bulala ekyokubiri ne executive oba ekiti kya government ekifuzi kize kikutte mu parliament kikutte abantu babatutte bali banguzi bakoze ekikugaba babayingizaamu ebintu bingi nnyo kati kiba nti abaali lwanye ekiteeso ekyo obutayitawo mu parliament tebajja kulwana naye ng'oggyeko n'ekyo n'aba parliament bennyini tekijja bayisa bubi kuba bajja kweyongera amaanyi okubanga kati be bagenda okulonda omukulembeze w'eggwanga kati awo kijja kutegeeza nti n'akasente oboolyawo akatambulatambulaawo kajja kweyongera n'ebintu ebiringa ebyo kati nozo omukulembeze w'eggwanga olw'okuba nti agenza nafuwa akalulu kamalamu n'abantu abatuuka bamalamu amaanyi kubanga akalulu otalaga eggwanga lyonna ova wano ovudde wano ogenza ogedde ne bali kwegamba akoowa n'akalulu akawadde newankuwadde ayina engeri gy'akabuzaabuzaamu n'akafuda scientific n'abanga tiyetaaga kutalaga ggwanga nga bwe yalikoze still era yamaliriza akooye so ka n'olw'ensonga eyo tayagala kuddamu gundi eyo kati ayagala kimalira ano mupaliamenti kuba mupaliamenti kiggwa na ssente kaakati kyekimu ku kiteeso kyemmanyi kinaatera okujja actually kyali kijja kujja wiiki nga 2 or 3 emabega naye roza baagenda okulaba nga maybe akadde tekaali katuufu ne baga katulindemu katono tulabe ekijja mu maaso.
ebizibu ebiruma na Uganda tebigenda kugonjerwa na parliament kubanga parliament ngabwe kugambyo gwayo gwakola mateeka na kuteeka o na gaba sente ekyo mulimu gwayo allocating a sente zaka misukati tebigenda kugonjerwa ekyo na yenga ebizibu ebiruma abantu bijja kugonjerwanga abantu nga tuzizao loko government si abantu government bajulira webatu webali wonanga buli woli wona government ojulira nekati ejisonga lwachi parliament bajitadde ku you know waguru ku mole so kuru, I mean olwensonga nti abantu abasinga mu gwanga government bajulirira ku MP kwega tebaina local councils bazita na abalokwazi tebaina buyinza buli yao bwamani kati mwesa nganga abantu bonna abasinga baba ina chayagala mu government atunuliani member of parliament ninga ti member of parliament sigwe mulimu gwe omulimu gwe mulala gwa mateeka yali badde atunulira bana abaloko government ngaba yero sees bichi bichi ne kati ha kizibu nyo kati no resogwe parliament parliament ipati kuga bebagula ambulances za malwaliro bebagula chi bebakola buli kuga ebintu byata ina kola kati ensonga lwachi buli omwa abatunulide mu burungi ne mbubi ninga te bakola ibintu byatayina kola neka singa tuddayo ndi parliament ekola omulimu gwayo executive okuyita mu local councils oba you know local government ekola omulimu gwayo tuleme kuddamu kola mwemba wa parliament nga aguza ambulance kuba si mulimu gwe nga ministry ya health yegula ambulances kuga ne tuddayo abantu bali badde basobola okutegeera bwemba nina ekizibu ekiti nzira wono bwemba nina ekizibu ekiti nzira wono naye kati buli omu addukira wa MP we kati newesanga MP tasobola kugamba nti ogwo si mulimu gwange kuba bw'akyogera bajja kulonda omulala n'akikola kati olw'okuba ayagala okubeerawo n'akola ekintu ekitali kikye oba n'atandika okudduka abantu naye ngate ebintu byadduka si yalina obikola kati nolaba nga tulina obuzibu bw'amaanyi nyawo naye nga byonna bivudde mu kugwocanya you know government nibanga government ya wakati tekola bye inakola eche nga government ya wakati ngamba executive tekola bye inakola teina kolera abantu kati nga buli omwatu nulia member of parliament kati wadu opposition mu parliament nga si opposition ya government opposition ya mongo nga temuli muna ababaka ba NRM nga nabo mwe bali mu opposition yeyo so kati yensonga lwachi olaba nti wadu aba opposition ya government abagenze kadati ne wabira wabali kuluyirwa government abenaremu abaganye nabo genda olwokuba kati ni parliament kati naye elimu ebiruyi bibiri eina opposition ne pro among ne anti among kati abo nabo bebali kati tulaba wano kati olwokuba ekiteeso kyayita wa among atenga tekiise mu babaka bonna kusala wonti tukutani kutulambule gwanga lyonna kati banji abali anti among bagayite tugenda genda atenga bamba NRM kanade banji abali pro among bagayite tugenda genda atenga ate bali mu opposition bali bibina bidale bitali bi NRM FDC NUP ne bidala so kati waliyo kati opposition ndala ekiri mu parliament kirala nyo kukiribu ekiri ebweru